Philip twamuwa police bond ng'ateekeddwa okuba nga yeeyanjulanga ku poliisi, naye okuva lwe twagimuwa Philip yabula yeekweka. Philip nina gye mmusuubira naye wala nja kwetagizaamu ka transport. Transport alinga mu ssente mmeka? Kandabe ndowooza ennaku zino transport yeekanamye naawe obimanyi. Amagenda 700,000 n'amadda 7 gattako ez'okulya mu kkubo n'eza booda baasi w'enanteeka okunyongerayo ewaabwe. Kati ndowooza lawundi figa gye mitwalo ngaaga. 20,000? Philip abeera Lukungiri, Kanungu oba Kisolo? Tokimanyi bulijjo nti Philip Mukiga? Aha, bulijjo simanyi nga tafaanana Bakiga. Lwaki? Abakiga babeera basajja banenenene bati, basajja bawanvu. Kati Philip omumpi bw'ati, obukiga bumuvaawo. Anti maama wa Philip yamwenda ku bamputi b'e Congo. Abamputi b'e Congo ng'abasanga ludda? Tomanyi nti Bukunjiri eriraanye Congo. Maama we yakozesa omukisa ogwo n'amwendayo. Philip bamwenda Congo. Oma bwe bumpi bwe wate omuntu asobola okwekka emabega w'ensuwa ne batamulaba. Kugamba obumpi bumuyambye okwekweka. Mpozi wange 20,000 gya transport. Kati ekituufu kiri nti ssente zo nnya kuzikuwa. Naye Peace kakasa nti Philip mufuna. Nkiddemu 20,000 gino giraba giigino, naye kakasa nti Philip tukola ki? Omufuna. Aya basi. Aa, okukwata Philip kazannyo gyendi omumazi. Kale neyanziza. Natalia, sooka ojje. Bangambye mbu taata wakuwadde obusika. Ye maama, webale kunsabira munnange obusika abumpadde. Abukuwadde ng'ani? Nga muwala wo omukulu mu luggya muno. Kati bw'oba toyagala mpalana wakati wange naawe, obusika buddize magezi. Ii, leka naawe maama. Taata mpa atya obusika ate ne mbukwata ne mbuwa magezi. Olwo mba simuyisizzaamu amaaso. Gw'olabye abeeyo omuntu gwe basikira nga mulamu? Nedda maama. Kati gwe nga Gatonnya oyagala musikira nga mulamu? Nedda maama, si nze njagala omusikira. Kati bw'oba toyagala kufa nga tolwadde, obusika bute. Maama, obusika mbutadde. Awo ojja kuwangaala. Tambula amakubo g'ogenda. Njuba ne katabani ke ka Dickson bakuwisa empalana gye balina ku famire yaffe okulemesa Natalia naye nga ffe waka tumukwagaliza. Eno si mpalana. Dickson kennyini yakola endagaano ng'alaga nti olubuto lwa Natalia lulwe. Awo ka Dickson naye kakulimba bulimbi, kaagala kuzannyira ku bwongo. Dickson by'akola abitegeera. Kati bw'aba abitegeera, muko ogenda kukola otya? Ky'ova olaba nkyebuuza ku bagezi bange, ndabe amagezi ge bampa. Ate leka naye muko, abagezi bo weebuuzaako baaki? Wegenda bugenzi ku poliisi okalope bajje bakasibe. Nedda ssebo, nze nakooye okwogera obwogezi ebigambo, kati ndi muntu wa mateeka. Mukolaba era ne bw'ogenda ku poliisi oba okozesezza mateeka. Beetaaga obujulizi. Obulina? Sibulina era ky'ova olaba mbunoonya bwe nnoonya. Gwe ssebo, wavudde otya mu kkomera nga tonnansasula ssente zange? Gwe nnyabo, nze ku bya ssente zo sikyayogera naawe. Njogera na poliisi mpozi na mulamuzi. Ee, wabawadde enguzi n'ovaayo, naye nkulayirira nti ekikutaasa kunsasula ssente zange. Buli kyonna ky'owulira ky'oyagala okukola kikole, naye nze ndi mwetegefu okukyeŋŋanga. Ee, obalaata. Nkugamba nti kati lwokesala obala nga nkoko ya mutamiivu. Ogambye otya? Nkoko ya mutamiivu. Kati ntegedde gwe wabbye enkoko yange. Enkoko? Gwe wabbye enkoko yange, teri mulala. Oba nagibbye oba saagibbye, kimu kyokka nsasula ssente zange. Kati nkankubuulire kino, nkulayirira ogenda kumala kumpa nkoko yange nange. Nze nkubuulira ojja gisasula. Ebyuka otyo. Natalia. Kiki? Gwe ssebo, sikyalina budde bwo. Mubulire kwambala busaati bumasamasa ng'obuveera obusiba ebirabo. Kati olina bwana? Bwa nnyoko. Natalia, lwaki omuma amagufa ga nnyabo? Kati nkukube? Eh? Nkuba! Ate gwe kakubirawo ku kyalo kino kya mpisi, nkwate onkube, ŋŋende nkulope ewa tata wange akukwate akukube, akusogonyole, ofe. Agenda kusindika emagombe ennyoko gye bamuzika ogende omusanga eyo. Kati gwe nkubulire nnyabo, tokyankozesa nsobi. Kati ŋŋenda kukubisa amateeka. Ebbanga lino lyonna ky'ojja okitegeere nti bulijjo waliwo amateeka. Asiriwala. Kale nnyabo, weeyagale. Naye oyagala toyagala ojja kunnoonya. Sooka onoonye ennyoko emagombe gy'ali. Taata, enkoko girabye. Taata, nyonyiza buli wamu enkoko sigiraba. Naye kaakati tetugenda kudda ku kya nkoko. Kubanga kati kirabika ne Katonda waayo akyagyagala. Kakati ky'ogenda okukola, ogenda kufunayo, ogenda wali ekyampisi mu buduuka. Oguleyo kiro z'embuzi. Ezi n'omuceere guno basmati. Oleete, tulina okwekulisa ekkomera. Ezimala ezo? Zijja kumala taata. Kale. Kanyanvu. Kale, kale. Kati nange ngenda ku poliisi kubanga ofiisa mpise simanyi kyaŋŋamba. Naye yanguwayo. Kale taata. Kale. Philip, nina amawulire go amalungi ate ng'ogeetaaga, naye okugakuwa sooka ompe ssente. Ssente ezaaki? Eza transport. Ngajje wala nkozeseza transport, ninye booda amagenda n'amadda. Kati neetaaga 400,000. 400,000 gyonna ovaawo? Aa, kati bireke. Bw'oba olaba nga 400,000 mingi, bireke, oba zisinga obulamu bwo tubiveeko, onaasasula ng'ofunye obuzibu. Aa, saagala buzibu, tugende eka nzikuwe. Ogambye maama bw'atyo bw'ayogedde? Iye, nze gw'olaba maama nfubye okulaba nga mwegayirira naye agaanye. Kale mwewunyiza okwogera bw'atyo. Ekyokwewuunya taata tekigenda kujja mu kkomera. Naye kye tulina okulaba kusala magezi, kulaba ng'ova mu kkomera. Kati tusale magezi ki? Nze mbadde nteesa nti ku kyalo kuno Kyampisi tolinayo mukulu munno gy'oyinza okuntuma n'atutaasa ku ssente ezo n'atulaba ng'ova mu kkomera. Benina bonna mbalinako empalana tebasobola kumpola. Olabye taata empalana bw'eri embi. Singa si mpalana abantu badde basobola otuyamba ne tuvuunuka ekizibu kye tulimu kati. Empalana mbi? Ye taata. Oli musiru. Oyagala kwonooneka? Oyagala nve ku bulombolombo n'ennono kwe ntambuliza amaka gaffe? Nedda taata, genda mu maaso n'empalanayo. Nze saagala kubeera na mwana mutitiizi. Kale okuba bansibye kati oyagala kuva mu mpalana. Kati taata tusaze magezi ki? Kuba nze gw'olaba saagala kulaba ng'oli mu kkomera. Nange tekimpa mirembe. Genda ewaka. Mu lusuku. Genda ove ekyema ng'oyambuke bw'oti. Ogenda nga weetegereza ebitooke mu makati gaabyo. Ekitooke ky'olabamu ejjinja. Sima wansi w'ejjinja by'ogenda osangayo obireete wano. Taata mulimu ki? Gwagenda obisima tobirabe. Kino nakyo kyetaagisa okumbuuza. Nedda taata kampapeepape mangu. Neyanziza. Kaakati nga bw'ompadde amafuta, andikuviire ku ntono. Kaakati owa poliisi ne Betty Nakamya baalabye ng'ekyokukusiba kijja kutuuka ekiseera kibaviiremu obuzibu. Kwe kusalawo Nakamya nga tatidde namu yadde okukusaasira ne yeeyama mu maaso g'omusirikale nti ye agenda kuwa obutwa mu mmere ofe oveewo. Naye ebbanga limaze nga nvudde mu kkomera, singa nalya butwa, singa bwanzita dda. Tebiriyo ebyo naawe. Tebannabukuwa, bakyayiiya obutwa obukutta empola empola bukulwaze, oba kibumba mutima, simanya kansa, ebintuntu bwe bityo. Ensi erowooze nti ofudde ebyo, naye ng'ofudde butwa bwa Betty. Abakazi nga bazibu. Nakamya ku birungi byonna bye mmukoledde, ebbeetu lye mbadde muwa lyonna, n'asalawo anzite. Si ffenna ffenna abakazi nti tuli bazibu. Owuwo ye muzibu, ayagala kwenda ku musirikale, kati n'asalawo akutte oveewo. Kati ngenda sala magezi kyokuwona okufa ku bintu ebyo. Ogenda kukolako ekyo mugobe agende akuviire. Ekyokubiri, gwe noba abasajja ennaku zino banoba, sibamu ebibyo otambule omuviiri ogende eyo gy'onalaga, gyojja ofuna omukazi omulala omulungi asinga ne Betty atamanyi Nakamya, akuzalire n'abalongo. Nze? Ofuuke Ssaalongo. Ekiki? Naye omanyi kamale binoonyerezaako. Okubinoonyerezaako? Gwe osinga enze, osinga enze okunoonyereza. Kankusabire onoonyereze, naye manya nti ogenda binoonyerezaako ng'oli magombe magombe. Nze nga nze ayagala emirembe, nkubuulidde, nze saagala ntalo. Okimanyi nti poliisi yatadde enjuba nga tanampa ssente zange? Ee, ate poliisi etadde waaki ng'ensonga tezinaggwa? Alabika yabawadde enguzi. Va mu kuteebereza, genda bugenzi ku poliisi obabuuze lwaki bamutadde nga talakuwa ssente zo. Ngenda bavunaana. Ewa? Ku poliisi. Ee, ate poliisi ogirope ku poliisi? Ye. Nze ndaba obeera olinga anywedde obugi ku kawunga. Kyogamba poliisi tesobola kwevunaana? Kati gwe osobola okwevunaana? Nedda. Kati tokiraba, ne poliisi tesobola kwevunaana. Kati nkole nti? Genda mu kkooti butereevu gy'oba ogiroopa. Omusango ogenda mu kkooti gusooka ku poliisi, nolyoka ogenda mu kkooti. Ye wama ate kati awo biveeko. Kyogamba ssente zange nzireke zife bwereere? Ye, zireke zife. Onoosobola okuvunaana poliisi ggwe? Natalia, kiki okolaawo? Nakamya, Nakamya, sooka ojje. Ono juice wano. Weebale. Nosooka onyweko. Nze mpulira saagala juice. Nywako, nywako ka mukwano, kanywe nga kange nga nze nze akuwadde. Nina owange mu kiyungu, naye gwe bulijjo bwe nkuwa ebintu n'obigaana nga sikkaka. Omuntu aba tayagala kintu kitegeeza aba tayagala. Nyabo byonna nabitegedde. Ebiki bye wategedde? Ebyokumpa obutwa weyagale n'omupoliisi. Lindako katono. Nze ngenda okuwa obutwa. Ee, wasazeewo ompa obutwa nze nfe musobole okweyagala n'omupoliisi nga teri abakuba ku mukono. Naye nnyabo nze sigenda kubeera na mutemu mu nnyumba. Kyesazeewo ogenda kukola ekintu eki? Kwata ebintu byo bisibe ogende. Nkugobye. Ngezezzaako buli kimu ng'omukyala. Buli kimu nkikoze ne nkimalayo okukulaga nti oli bba wange. Buno obudde bw'ogamba nti bwe njagala okukuttiramu, buno obudde bw'olabyemu nti osobola okungoba. Aa, tolina by'onnwaniridde. Ng'onwaniridde biki ng'oyagala kunzita? Kati tugenda kukola ekintu eki ky'ogenda okukola. Kwatamu ebintu byo ofulume ogende. Nkugobye, nkuwadde omupoliisi, mweyagale kyere. Naye ekyo kiri ize, kanywe ku jjuyi. Aa, nedda nnyabo, tonywa. Kati olw'okuba okitegedde nti ntegedde nti mulimu obutwa, ate n'ekirala nti nkugobye, kati oyagala onywe obutwa ofiire wano bankwate bansibe nti nasse omuntu, era ekigendererwa kyo kituukirire ekyokunsiba. Firipo, ddala lwaki? Mazima ddala, mazima ddala, kanyweko. Buleke. Firipo, kanyweko kakase.